abantu abadiba abantu abalina ebisira bagenda okwogera abantu ogenda kulaba balala bangi kati ogenda baba shuga mama nga bikwetega nze njogera byenjagala kubanga it's my life naye kusaba Isaiah bagenda kujja bangambira akagambo kamu wadde mukama waali mukama ntuyamba tuyambi tosobola kube newonosaala ennyo n'osaba ennyo nga tolina mpisa era omusajja ajja kulekawo newonoobeera omulungi otya ng'ebirungo zero era still bajja kulekawo newonoofaanana otya naye n'omwana alina ekitone You can buy me diamond, you can buy me parsley, take me to the world around the world, baby, you know I'm right there. Abayimbi dola, ona lebanyise, banyiga kama dola. Okay, unamwade dola. Ero amwadela. Baby, congratulations. I wish you luck. Name where we have. Ebifaananyi biyinza okwenyenya naye nange tukubireko Hajjat Abija Namyalo olw'ebigambo n'obuyimba obubadde obulungi ate mulungi nnyo mu ddoboozi mutidde vocalist era kati kyemmanyi studio enkyala giyingira aba ebana nga bwe bali awo bifaananyi bikyekiryakozaka tugatiramu sampuje mukama wange ategeezia mpayo akayimba akaleeta Hajjat Namyalo nyongera bakubira omulanga nembagamba nti Hajjat akolera abantu bonna bannayuganda n'olwekyo gwe mukwano gwange jamu ku office ONC tubeerawo ne boskin buli muntu tumwaniriza ate afaayo okuwuliriza abo bonna kubanga bannayuganda ali mu office Yes, Tumwengalo! Amazing, thank you so much. Thank you too. But they don't have to see a speech. Levixon Uganda waffe tukuwerekeddeko okujja zaasobola naffe otuzaale. Abamu ku ffe tukulabira for the first time. You look amazing and gorgeous. May this marriage never lack. Congratulations. Thank you. Tumukumirengalo mwala wange Lydia Jasmine. Tumwengalo. Ati mwenzi. Nsaba okkirize abagole batuuleko. Nga tebanga
tulina Independence Night. Fete tukowa kusaba kubanga tugamba nti musabe mwanaawe bamunoonye atabulabika. Desire mumanyi nnyo nange mumanyi nnyo. Bwe naayogera aba social media batagamba yesiba ku bantu ekituufu. But tulina long time story yaffe nga tusabalina n'obulamu mu music industry. Naye era bwe naakyogerako bategamba yeteeka ku bantu abamu banyiiza okubanga ndi ku mukolo kyabadde kiŋwanidde kisaanidde. First of all nebaza Katonda eyansitula. Bayibuli eyogera mu Bakolinso egamba nti Katonda asitula abo gwe boonyuma n'abakozesa okulaga abayita abagezigezi. Nebaza Katonda nti yansitula bwe ntuuka mu kifo nzitowa wonna yakusitula. Gwe oba wali omanyi fulufiga gwe wali omanyi myaka emikadde kati abafulufiga muwala wa Museveni. Abantu ate ng'omulundi gwenkomyewo nga nkuze Namyalo 36 nga nzudde nti tukomyewo ku lunaku lwa Desire Luzinda ng'aleeta omwami we. Manyi bagenda kwogera bingi ensi eyongera. Gosh, people can speak crap, people can say all trash, people can live in other people's heads and feel depressed. Baby girl, just keep moving. Just love your man to the fullest. Abantu nze kyenkumanyiko olina luck. Abantu abasinga abo abasinga okwogera balina ebisiraani. I don't give a damn like people what I think because I'm talking about someone I pretty know. Why the tufuna challenges mu life to attain Katonda asooka n'atugezesa n'abantu abatali batuufu. Abantu baba atugezesezza. It doesn't mean that it's the end of the road. Still the one I run to. okuva ku Holyland ya Kanani Pathologist Jingo nga taata ababuuseeko era baamaliriza.
ne Levixon. They wrote a song nga lwaddi agamba obugambo bwonna buli mu luyimba luno abujja ku mutima era nze omulimba mpaddeko laki kubutuusa. kubutuusa Thank you. era mugole bwebasime oyinza okunyambako